tumaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri abagoberezi baffe temwerabira tugobera ku Facebook page yaffe eri @strokefe ku Delta TV ate temwerabira repeat yaffe ya Lwakusatu ssaawa 2 ez'ekawungeezi nga tugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe tugenza okumaliriza ekitundu kyaffe ekisooka mwami Mukibi ng'atugamba nti n'abasajja balumwa mu kuzaala abaana naye nze siwulirangayo ko musajja yali afiridde mu ssanya aliridda toyinza atero gisanya leba y'abasajja weeba you can never relate to a woman ayingira mu leba ng'okimanyi nti waliyo asubira okuvaayo oba obutavaayo ekintu ky'okuzaala tukyagenda wala omanyi pains ezo z'owulira n'owulira wootuukira ogamba nti sibiddamu wootuukira okukwagula omusajja n'omugamba kisajja tobiddamu ate munnange nkubuulire abaganya abakazi okumanya abakazi balimba nnyo bayinza n'okubanga n'ebiso ebyo balimba biriyo omukazi n'osanga omukazi nganze ng'olina ebiso binna ku lubuto butakyakusaaga kati olaba it's the more reason lwaki omusajja teweetaaga na kulinda mukazi mmala kukola kintu kyona kyona omusiima that alone oba olina omusiima paka lwalifa talina kyekyetaaga kukolera njagala nkutegeeze ebyo ebiwundu bye bina tebinjooza macha azookera ku macha n'ogenda n'otakabanira famire yaffe tube nti weetuli nodde waka n'onsanga nti nkuterereze by'onoyambala enkyankuwadde ekyokulya awaka wonna watuukaga omuntu bw'akyalaga nti we wa mwami gundi nti nga wonna wali oke nange byenkukoledde Helen kyagamba nti okubeera n'ebiso bisatu ku lubuto enkindo 3 okulabiririra abaana na biki olw'olumu kwatayo okukadde tokola pate yo n'osaba birabo ekirabo oli akireeta mu kwesiiga sigenda ate era omukyala ati nzija naawe okusiima kuva mu ku appreciatinga kati osanga byokola si bya appreciatinga ate mwa mukizo n'okuzaala obuzazi bansibe byonkolera n'ensala wankuzaali because I have a choice nenga manja kuzaalira akaana aka newe makwagenda nzaala awalala ekyo tamuddanga unakitukubisa mbw'olwokuba nazaala lekayo okomaawo essaawa eno njogerera omukyala akeera ku makya ku ssaawa 10 n'ategeka abaana ne bagenda ku ssomero ne bagenda ku ssomero oba asigala waka oba agenda n'akola fine n'agenda n'akola ne ziwera ssaawa 11 neyerekereza oba 12 neyerekereza n'alinnya taxi oba boda oba motoka ye nadde ewaka okulaba nti nno naawe akola ki akutegekera oyo ye mukyala gwenjagala okwogerera ne ngamba nti omukyala oyo agwanidde okusiimibwa wakiri at the end of the month noba tumuwadde ssente tukimanyi nti abakyala tukola naye ne bwe ziba 2 ne bwe mutwalo naye nga guvudde mu nsawo n'omugamba nti Helen kwaka akasente kano tensobodde genda ogulemu ka lipstick olaba nti basika bazza waabwe njagala muddamu omukyala oyo nze musiimye nyera kamukubire mu ngalo era nakola byonna n'asimula n'ennyumba ye akatirawa wesigera musiimira era ekibaviirako obuzibu kwe kuyinga togabatukanira mu nnyumba yange n'oyingiza gagato awo obumaze togabatukanira mu nnyumba yange n'oyingiza gagato obutasiima bo awo omusajja yenna ekyo nkikuwulira ekyo kakati mwe mwagala kutegeera basajja mwagala tubiyiga betuyigiriza katukubulira ekintu ekirala gwokimanyi nti omukyala gwojja okigezeeko bugeza olekawo engatto zo olekemu ezzike omukyala ajje azirongose nga mulimu ezzike agamba mwami essente zo ngamba ezo zamekubi wangatto ayale obuliri wansi wa pira oteekeyo ezzike ajja kugamba mwami essente zo omugambe ezo tagenda kubana lunaku lumu lwagenda kukwogerera nga akuboggolera tagenda kuga batukanya mu nnyumba topic ya leero
twavudde nnyo ku mulamwa yabuuzizza nti lwaki abasajja tebakyatulabira temuninze kumalayo yes we twavudde ku mulamwa tubategeeza nti musikamuza wammwe okiwulidde nti n'omwami oyo aleka amazike mu ngatto aleke ezzike wansi wa piro aleke ezzike mu buli nsonda omanyi nti noomala n'omucunya ati wulya yudi kye nagambye nakugambye gwe wookikola n'ensonyi omukyala zemukwata naye omukyala mwami kibi gwagambye agenda omuga battukanya engatto aludde ng'akola ebintu ebyo naye nga tolina ngeri gy'omusiimamu kankubulya n'okulabirira obulabiriza abaana n'okera ku makya n'olabirira abaana b'omusajja ebintu bintu Abba Byose n'ayogera ku kyengatto zino mutusanga nga nkiliininze so well nino otolaba nti nnyumba ngikiliininze noga batukanya kati olwali nsiima dimba omusajja alina tomuvuma bwomuvuma akyuka nabanyumiza mukwano gwa yali anywa sigala omukyala nakwata sigala namusuula mu mazzi enkeera omusajja naleeta ebbomba yesigala naginywera mu nju era the best she could do was cry so bwe yayogera naye obulungi omusajja taddanga nkuleeta sigala waka it is about how you reciprocate so Helen I appreciate eri abasajja abatabikola ebyo era waliwo abakazi abatakozesa that language naye njagala nkutegeeze nti abakazi abakyala bafaabo bangi be bagaana abasajja bwa appreciatinga ekirala abasajja bamu tebamanyi bimanyi tebakimanyi nze n'omusajja mu nkwano gwange yali ebbanga lyonna tamanyi nti ku Christmas asobola okukwata ekintu n'akigulira nyazaala we n'anyumirwa yaliyo era bwe yakitegeera nyazaala we yasanyuka nnyo lwalumu yakwata sente emitwalo 3 n'agaboleka nti amugawe maama alyemu ku Christmas maama we n'asanyuka nnyo naye ebyo byonna bijja kujja nga tulina reciprocation okuva gy'oli mu ngeri gy'ompisa nze obulamu bwange nkubulire mulina ebintu ebitonotono bemulina okumanya nyenze mu toilet kale siflashinze mazzi ekikunvumya mu baana kiki sikikoze two wrongs don't make a right fine sikikoze does it warrant kujja kuvumira musajja ku dining n'abaana bali awo does it okankubulire ego y'omusajja wiga Helen sokulye abagabo ngabo bagala tugenda tuyiga abasajja men want their egos rubbed nyingi zano mu kisenga tuli aba futiza ngamba buli kyoyagala mvumireyo naye okudda mu baana wali abalera yutoflashinze toilet omusajja ekyo ayinza n'ojja omumaze sister nayinza n'ojja omumaze omubreakinga egundi ye omusajja yenna atalina ego self-esteem atali egocentric kati mwami and the same goes namwe naffe okutuvumira mu maaso g'abakozi it is so terrible kuba nange kennyini obuvunanyizibwa power yange wootali oba ogikoze eki otandika olonda kambe kati mwami kibi kiribe kyembaleno okuddamu kikyamu bairayo kikyamu nnyo okuvuma omusajja bw'otyo naye wanziririramu ku bakazi wuliriza kale sijja baddiramu naye mwami mukibi bwe mba nga nsoose ne nkuboggolera it is your duty okungamba omanyi next time don't tell me like this bwoba yaga kungamba ekintu ngamba bwoti naye wulira ati ndi mumugamba lwemba mubogoledde lwawe nyini wemuboggolera waba ino kingambira okingambe naye problem gye muyina bwe nakuboggolera bwentyo you won't tell me so nze nja kwandowooza it is the right thing to do you just walk out ogenda okinyumize muba UDA eyo okitegeera kati reciprocation gyobadde ogamba ejja ddi where does it apply nze nkugambye you must develop a channel of communication in any relationship for you to survive. Exactly. There must be that channel of communication. Yes. Kati olumu channel of communication if for abasajja batu maintaining that is when you go ballistic and secondly kiyamba banga bwenkuddamu awo tugenda kwabika and the ladies these days you are hyper balina basenga you want to go with us kakati chovola kyemuyisa obunafu nti abasajja bagenda okulaba nga kati abenze simanyi kuyomba manyi kulwana nze simanyi kuyomba manyi kulwana
kati bontwala bwoti the best I know is how to fight. Kakati mwamuchi. So chenkola because I can't beat a woman. Kakati mwamuchi biwuliriza. I can't beat a woman. I will go kati gwe nga mudde ne Helen ne Angela ngamuga nti namumaze awulira mwamuchi namumaze muli kati eryo libaddagala awaka ate wuliriza omukyalo agenda okukosera eddoboozi kyagamba kubogole naye agenda okwangula ku ddoboozi ng'okikoze emifundo eziwera naye bw'oba tokyagala lwaki osirika bw'osirika n'osirikirira n'amanya nti nekola kikyamu sirisengawo naye on the other hand Helen kyatutonderwa abakyala obutaboggolera however much omwami ne bw'alibanga akuyombesezza ati ne bw'alibanga kaŋŋambe akuvumidde mu baana abakoze atya Florence kyagambye nti ezenkanankana n'ebisiki tezikola ki tezaaka gwe ng'omukyala olina okukkakana kati abbe kyagambye nti bw'oba oyagala kuboggola bwe muba muli ku dining oba abaana we bali bamuli mu ddiiro siba omumwago waakiri bw'oba owulira ng'ofa mukwate mukwano jangu tugende mu kisenge kati kolereyo mu kisenge naye so si naye atengera still ne mu kisenge tetuli supposed okay kyatutonderwa nti tetuyina kukola ki kubogolera abantu Angela nakikugambira ne ngamba abalabi baffe tetuli supposed kubogolera abantu naye kale okubogola tukireke abasajja abo balaba bintu bingi nnyo betukola mu maka nga nsobi nga naye kenyina alaba takyagala but they never get time to talk to us tebawogera naffe kutubulya ki kye baagala they go out ne babinyumya eyo because awaka wabuliddwawo a conducive atmosphere for me to do that. Communication ebulawo. Gwa temwagala kutuuliriza. Abantu nkugambye bannange mukwano. Namwe you don't have yourself. Fetu balimu naku zino buli muti hyper. Kati abakazi nga bano bamu abedda bamama baffe babayita babafala. Omusajja bw'osirikako naawe bafala. Abantu bwe bati ojeyo mugo tomenta kakati olumu twagala genda mu byonna you keep quiet too. I cannot talk about the same thing today, tomorrow, the day after. It continues and I'll keep on doing so. You never talk about it. You never talk because manyi bwe nakugamba kati gwe tulaba goyinza okungamba obuta flashinga nensirika gwe nkugambeko nti wa flashinze oba si flashing andekeyo ndaba wano wange gwabisimula those are few among many nga tuzeeyo ku mulamwa mwami yudisoko anko yudisoko maliriza kikino kyembadde ngamba nti tulemeddwa abaami n'abakyala okumanya nti tuli different. We are totally different creatures. Era n'empayaringa circuit board gye batwayaringako yanjawulo omu wa 3 phase omula single phase ekyo singa tunakimanya mu maka omanya nti 3 phase eno bwe nagyepankako ejja kunkuba masanyazi gankube banzitwale banziike mu ekyo ntegeeza bwe nti abakyala ebiseera ebisinga mmwe entwale yammwe n'obutwagala butategeerwa oba okutegeerwa obubi nti mwe endowooza yammwe gye mulowoozaamu mulowooza nti naffe ffenna n'abaami we tulina okutambulira nde bwe manyumba naagingi n'omwami alina okunaaginga no singa mutwala time nammwe ne mutegeera abaami singa ensonga zitambula bulungi nnyo okyegeera ekintu ekyo okiwulidde Angela badayira kyagamba nze mbadde nga nti nga tuzeeyo ku mulamwa bannaye bakyala bannange naddala abakyala ennaku zino abakola tugenda ne tulabira ddala nti bwe tuba tuyingiza akasente kaffe ne tukateeka mu nsawo nti kati tutuuse aye naddala nga nti omwami bw'aba taliiwo osobola okwerabirira n'okuddukanya amaka kati lwabazze n'oyagala omuyisaamu amaaso era nga mwami ki bwagaye nti it rubs off omwami egoye ebeera rubbed off very very easily and very poor. I mean kwegamba so much nti ne bwayandibadde oluusi bwayagala okuwaayo akantu attitude gye tuba nayo olw'okuba nti tukola sometimes abamu ebaleetera okugamba nti kasita akola kasita alina ssente ze ne bwe naakimwera tajja kukola ki tajja kusiima oluusi naffe tetusiima omuntu neyeewaayo n'akuleetera akantu kwegamba afubye ye kaasobodde oba ye mu kutegeera kwe mu kifo ky'omuga nti naye mukwano kati kino kyondeetedde nkisiimye naye mbadde nsaba kati okyusemu kino bw'oliba ozzeeyo okyusemu kino nakino nakino koga at least n'amanya bw'aba azzeeyo n'amanya ekyokukola ki ekyokukoleza naye abaami bano oluusi naffe tubamalamu amaanyi ag'okutusiima
kuba tugenda ne tulowooza nti nno tukola tuyingiza ssente omusajja omusinza ssente n'olwekyo nti koomujogeko kookole buli kimu muga katonda mugulu olusi sometimes ne wabanga akulooleza ekintu agenda kirooleza naaki Nina young family, this is a young family that I know. Naye nga bagrowinze bonna omukyala n'akula ddala n'abeeramu n'afuuka w'amaanyi nnyo mu gavumenti n'atuuka nga n'atandika nga tagambwako nga sigambye nti abali mu gavumenti emisango biki naye nga n'afuuka paafu n'afuuka and the man we yategeerera nti yabuukawo nga tagambwako omusajja tamugambako bwe baatuuka nga bakkaanya ntumanyi twawukane this is where omukyala we yategeerera aga nti ennyumba eno ngisigaza mu maama yamugamba leeta ntekeko omukono aga nti emmotoka ennene ngitwala nti leeta ntekeko omukono ti n'ennyumba y'omukyalo ngitwala nti leeta ntekeko omukono yii naye abbe wankyawa kutuukaawo wankyawo everything n'agamba omusajja nti omwana buli divorce condition omukyala gye yaleeta gayi yagikkiriza finally n'amugamba nti n'abaana ojja balabanga lumu mu mwezi nti leeta ntekeko omukono ndi nja kuwanga insurance njagala insurance ya 22 mukozi nja kuwa leeta ntekeko omukono milioni 2 buli mwezi n'amala n'akwata obusuuti bwobo n'obupale bwobo n'akwata akamotoka akatwala abaana ku ssomero ke yafuluma nako and he was happy and he lives happy ekyo kyekituusa omuntu ng'oyo okutuukaawo muteekeddwa okuba nga mutuuka ku leve eyo much as obutasiima bubaawo kale nga Helen kyagambye obutasiima mukyalawo nati n'omukyala obutasobola kuhandlinga butamanya role butamanya waina koma bunene bwe mu kiseera ekyo nakubalansinga bufumbo bwe na sente ze yali afunye ogayi n'afuluma n'akamotoka akasomba abaana katono kati kadaafu obutono n'afuluma n'agenda nanga let me start my life again naliko obwana bwo buli beautiful bwana lwaki mufuusa emotional ng'ate bambeera ku mikutu there are some instances bambi ng'olaba story nga mu butuufu luno ng'omusango ogusalira mukyala njagala batuleeta emiramu nga tugyogera tekitegeeza it is sometimes tulina abantu abatuwa emiramwa betuvuunulya naye kati gobanga agamba yeffe no we are different on behalf of some ladies out there oba some gentlemen out there but representing ate nembayo n'omukyala gwe mmanyi ewe nakula naye era naye najja n'afumbira omusajja wange omusajja ng'amuyisa likondo ng'amuyisa bubi ng'amusamba buli ku mulimu amulumba y'okupateza omulimu n'akolera yefujjo n'akola buli kimu ate oba we amulumbye byonna bye namulumbe wa mukama we namukola buli fujjo lyonna omwana omuwala n'ayiiya bw'ava mu bufumbo n'atambula n'agenda naye naga I'm now leading a nice life. So obufumbo buno oba value yonna eno buli omu awe munne ekitiibwa reciprocating kyenkugambye kiri nti mpa value ekirala abakyala kye bulina okumanya tetwagala tunaginga waddangenaffe tetwagala nammwe waliyo nagtewaliwo ebintu waliwo abasajja abakuba abakazi ate abanaginga bwe kati noyo abe gwagambye oyo alumba mukazi gwe namulumba what is that omusajja yenna ava wantu wooli n'olumba omukyala eri gyakolera naki you're not a man era oyo omukyala asaana n'agenda eri n'afuna banne ne bafuna engeri gye baya ne bamukubirayo aleme kudda so okusiima tujja kusiima nammwe mutukolere ki byetwagala tubasiime nga era naffe bwetulina mwemwino tusiima naye nga tulina okukola ebituwa value gye muli mutusiime biki bye mwagala abaami tubakolere musobo tusiima mutulabire mutufeeko ng'abakyala bammwe nze bw'ota nfumbira mmere nze ndekanga abe nze ndekanga abe kati abe mukyala bw'anaakola ekyo okwata esente z'enviri genda osibe ku nviiri genda okuleyo kagoye twalire ku maama wabi n'ebintu amalekkola ekyo nti bw'atakola ekyo ojja muleka ne kaweka epaka mwaka in other words character ya abe I'm just going to give an example nti abe bw'amanya nti mu wiiki ayinamu olunaku lwa hanging out with the boys I'm just giving an example mulekere olunaku lwolwo bw'amanya nti abe ennyambala ye yeeyo nti tatakinga in shirt kati okuleka olw'olumu nga mugenda olw'olumu olwokuleka olw'olumu ne mulina okubeera tufumo
mulekereyo mu mbeera ye gye wakola ki wamusanga. so si kwagala kumutwistinga kumufuula omulemaza munno omumenya kubanga Eh, buli lwotandika okumubuuza oli ludda wa olwokutala ng'olwo si mwana muto nti agenda kubula kati nze ndi amanafrigomania nze ndi afrigomania nze mbeera njagala ekidongo ng'oŋŋaana ogenda kutakuseebwerere kyekimu naffe mutera mutunyumyako nnyo naffe tetwagala tunyumyako ensonga nenyumya kuginaayo naye mutulekeraawo tulangira obujama bwemba nga ndi mukazi wo ndi mujama ate bw'oba oli kati kitegeeza kunyumyako nze mbeere nga kigambe nze bw'okyogera wali wabweru ate gw'oswala wano wajama tokola bwoti mpola netonyumyako wa yuda nkikugambye nenkowa nze mbeere ekyokunywera ku mwezi kati yuda yagenda okunkyusaamu mujama gwange newunyira byange lekakowanira mu bujama mu bujama bwange okutunyumyako eyo gyemubeera kadiodoranti nekagula nekateekawo yuda mukwano gwo ate nagwo sigwagala ogwo gwokuyisa mu ngero ontege nze sinyinza nokubanga akalabo kaako kakozese bakateeka akagirita kaako bwebityo ebyafe bigwa byokya